wooli ojja kuvaawo kubanga wooli kati si we wali. Olw'okuba si we wali okakasa si woogenda okubeera. Tuyige okukola enteekateeka yaffe eddako nga tetuli we tuli. Mu ddaazi eriwedde waliwo omwami mukulu mukwano gwange era namwebuuzanko ku bintu bingi naye twamuziika. Ekyamuziikisa yakangibwa bwe yaseeseetulwa okuva we yali akyakkiriza nti akyali. Ekintu kino tukitwala ng'ekyokuzannya naye bw'oba otandise eddaaza lino okusaba kola enteekateekayo eddako nga toli awo wooli, kubanga newankubadde leero wooli busobola okukya nga tolinga bw'oli, toli wooli, tebiringa bwe bibadde. Naye buli lw'oba nga wakola enteekateeka mu ggwe nti naawe osobola nja kumukola emyaka bwe giti. Mwami Ssembajjo lwakedde ku makya n'akugamba nti puroguramu eyo tugiyimirizza, tosiita bigere, otambula butambuzi ne weeyanza ekiseera ekyo ky'oweerezza kubanga oba n'enteekateeka eddako. Ekireetedde emirimu mingi okufa n'enteekateeka nnyingi obutagenda mu maaso be bantu okulowooza nti awo waali tateekeddwa kuseeseetulwamu, tateekeddwa kubaako wadda. Naye nkukakasa ffenna ebiro n'ebiseera bitugwira time and change. Enkyukakyuka ejja mu biro ebyo. Ekikulu si kulemesa nkyukakyuka, si kukwata biro kubanga tobisobola, wabula kwe kweteekateeka butya bw'oyita mu biro ebyo. Beera n'enteekateekayo lwaki, ddi, naani, mu buwanvu ki kijja kuyamba okuteekateeka obulamu naawe osobole.